Atandike. Wadde watadde mu bifaananyi. Tugende Ssenguli. Weewaawo, mwebale nnyo, mwebalire ddala mikwano gyange mwenna abawangaliddeyo. Okusinga ddala olwaleero, nnina abantu mikwano gyange bangi, bangi, bangi ddala, abanzijanjabye. Nze musomesa Munnabusiro, Saava Bosa, Musisi, Nsereganyi, Ssenguli, 2022. Nze nabawandiikira ebitabo okuli Olulasangeye, Ekkumbekero ly'ebisoko lya Ssenguli 2022. Ne mbawandiika ekitabo ekirala bakiyita Bassekabaka b'ensi muwawa. Ne mbawandiika ekitabo ekirala bakiyita Olulimi Oluganda n'ebigonjiddwa ku mulembe Omutebi ogw'okubiri. Oluvannyuma lw'ebyantuukako oba ebyangwako, nga ennaku z'omwezi mukaaga, olunaku lwali lwa mukaaga, ezzooba lino lye tulimu eryakasambula, nagwa mu kibinja ky'abatemu ate nga babbi, ne banteekako obulabe, ne banteekako obulemu, ne bandibula era ne bankuba bubi nnyo, kakana nga banjolekezza eddwaliro, ekintu ekyali kinneetagisa obudduukirize oba obuyambi obw'amangu. So neebaza nnyo mikwano gyange mwenna mu bibinja eby'enjawulo. Manyi nnina emikutu mingi gye ndimu, nnina ebibiina bye ndimu, mikwano gyange abataatuula mu bibiina eby'enjawulo ne basala, abaatuula ne batema empenda okulaba ngeri gye bayinza okutaasaamu obulamu. Ebibiina ebimu amannya sinnaba kugafuna kugamu abo abaakulemberamu bannaffe, naye nga bwe nnaagafuna nja kubeebaza okugeza kati waliwo omukago famire kibiina kye ndimu ng'akikulirwa Professor Jeje Ssemanda, Katikkiro w'Engule ateekateeka Engule ya Radio Simba ku Radio Simba. Kibiina ekyo kyayimirirawo nnyo nange era kyasindika n'omuntu mulanga okunveerako mu ddwaliro. Omukyala oyo ye Nayiga Baisha. Omukyala Nayiga Baisha nkwebaza nnyo, ddala bangi. Waliwo ekibiina ekirala bakiyita Olulyo Olulangira Youth Network, kikulemberwa kojjange Omulangira Tebandeke Kenneth. Beesitula ne bajja n'okujja wano ewaka okundaba, kunnambula ku mbeera gye ndimu nga nakava mu ddwaliro. Waliwo ekibiina ekirala bayita Bannakasudde, oba ttiimu Kasudde, ekyalo gye nzaalibwa gye nsibuka. Beebaza nnyo wala mukyalo ono Kisaaki Ejjeni, abaddewo nnyo okuviira ddala lwe nnafuna obuzibu, kubanga be bansitula ne bantwala mu ddwaliro ne banviirirako ddala n'okunzijanjaba ennyo. Kyala Kisaaki Ejjeni Nakyambadde Mulasange, weebale nnyo ddala. Awo ne mukyala Baisha Baisha Nayiga owa Mukago famire banzijanjabye nnyo. Laba nti nvaako wenva, nsobola n'okwogerako kkowaki ne bamukuliza. Ekibiina ekyabassengule ne bannangule, kubanga banaga nti abalangira b'olulimi n'abambejja b'olulimi bo nga taboogeddeeko. Nedda abo baganda bange ne bannyinaze nabo beebaza nnyo. Nabagambye nti nja kubeebaliza mu bibinja mu maaso awo ndogere amannya gaabwe nga ngafunye mu bujjuvu. Naye ge nnaakafunawo mu bujjuvu, ntandise kati n'olukalala lw'Abalasangeye abanzijanjabye. Bannange mwebale nnyo, Abalasangeye abanzijanjabye bano. Kati njogera ku Balasangeye nga bo, nja kudda njogera Abamukago amannya gaabwe bonna nga bo, era nja kudda njogera Abalangira n'Abambejja amannya gaabwe nga bo, era njogere ne Bannakasudde nga bo, era njogere n'amannya ga Bassenguli ne Bannanguli nga bo. Waliwo ne bannaffe ab'ekitambiro ky'olulimi Oluganda nabo beekolamu omulimu, nabo nja kuboogera nga bo. Kale kansooke n'ekibinja kino kubanga vidiyo eno saagala ewanvuwe ennyo, ate enaakomawo ne vidiyo endala oba olutambiro olulala, ndyoke nkomewo n'ekibinja ekirala.
nga wezi mbanyonyola. Kantanikeno umbeja na mukavya Sandra. Umbeja ono ali uso kansaro, ali uso kamiziwo. Umbeja ono yategeera nti nno. Sisobola kugaya nangulira akuuma wanaka akasa emmere. Akuuma ako akayita food processing machine. Eka food processor kwe yakagula. Umbeja ataddemu nnyo. Ansiriddewo nnyo omugongo ku nsonga y'obulamu. Mutaayi kitamu nnyolo Joseph Newton, ssaabawandiisi w'omukutu guno gw'olula Sangeye, yewale nnyo kubanga wakubiriza era n'okunga nnyo abalasangeye nti omusomesa embeera gy'alimu tulina okubanga tuyibira naye. Kyanakakaawa zamuzamu, wewale nnyo kyanakakaawa zamuzamu. Kululuwa Alani, webaza nnyo yanyoye ddala naawe. Alani, mulongo waswa mbiru Yohana, waswa mbiru John, wibaru uji anjavi, mutai kajaa Stephanie Tualunji in city, sabala sangeye, wibaru nyo nangye, wibaru idedala, waga matu ulamu mutuwa, utogu wembi, utogu funa, sema kula Shafiki wasajja suwi, wibaru nyo idedala, unangye waga mbasiko ulamu, tasa mukono Moyiru Robert Kayanga naye we bali nyeze dala kubanga unnange barugira dda nti awula mutoke kewaza sigawa amuyita katono kewaza sigawa basajja mivule nonno naye ye bali nyeze dala sigawa oyo yajja nalangula n'okulangula nga tuli mu ddwaliro ate nayo natu kolera dala bulungi nnyo. Ekimunde kitya mu nnyolo Joseph Newton ono yavaayo ku nsalo ya Uganda ne Kenya n'ajja wano okundabako kandi ekyo nakyewuunya nnyo webale nnyo ssaabawandiisi Joseph kitya mu nnyolo. Kulu waliwo kasooka omulangira wano omulangira Eske Ndawula webale nnyo webaye ddala omukyala Nawukalu Shamira webale nnyo webaye ddala kulu Mwewe Musa webale nnyo webaye ddala kulu Kanyike Dawuda webale nnyo webaye ddala omumbejja Nawati Madina webale nnyo webaye ddala omumbejja Nawati era naye yajja nannawulako wano webale nnyo yajja n'ekibiina kiki eky'oluli olulangira waliwo omukyala Namusokezi Zefa era naye mwebaza nnyo nnyini ddala omukyala Namutebi Kirivya naye mwebaza nnyo webale kujjanjaba Ssaalongo Mutumba Bashiri webale kujjanjaba Mukulu Kavuma Robert Spears naye webale kujjanjaba waliwo omukyala Namuga Agnes kwebaza nnyo webale kujjanjaba Mukulu Lukwago Jimmy naye webale nnyo okujjanjaba waliwo omumbejja Nakabiri Robina Lubuga omumbejja Robina Nakabiri Lubuga webale nnyo webale ddala omutabani kumujjanjaba mutabani wo ajja kuba bulungi Nakawungu Magi webale nnyo singa Nakawungu Margaret Kaziwe James naye webale nnyo webale ddala Mukulu Mwanje Haruna webale nnyo webale ddala waliwo mukyala Nakamya Deola naye webale nnyo webale ddala mukyala Nakamya Deola yajja mu ddwaliro eryasooka olwo eddwaliro gye twasooka okufunira obujjanjabi nga tebannatwongerayo mulago mukyala Nakamya ono Deola yajjayo nabyo Olivia naye yajja mu ddwaliro ate era n'obujjanjabi obwo tuwebaza nnyo tuwebaliza ddala. Kale nno bye balasangeye benfunyeeko amannya gaabwe bye banfadde mukyala Kisaaki Jeni gye yafunako webale nnyo webaliza ddala na mwenna bayitibwa balasangeye ku mukutu ogwo ogwange mwebale nnyo webaliza ddala kuba abamu baweereza buweereza ssaala zaabwe n'essaala nazo zayambako bannaabwe. Abamu baayambira ku mwoyo ngande ku ŋŋonda naye nga ago ge mannya ge nsobodde okufunako mwebale nnyo webaliza ddala. Nja kudda n'ekibinja ekirala nkyagenda ddala mu maaso n'okubeebaza mwenna mwebale nnyo.